Atamatu omu kubabadeva kubiliza campaign ezomu kulu jeno muhoozi kaine rugaba obamu ite mobilizer chadachi atidwa mubukambwe mchivuga Kampala. PROJOURN media gwe najo sinzira okubangate kumukutu kuoli tugamba nsonga ziba za maulide. Ero kujukizamo Sheikh Mukisa Karim yewa yo kubanga atamatu kujanjaba nsonga zona ziba ziganye tumutumutanide ajia kuba kuyamba kenamba iweli yao uswa musindikira ka WhatsApp message no mnyonyola chuzibu chona chalina chulina atimutunagiza ko okubanga akuwa solution nengeri yokusomera mu edua osobolo kubanga otele la bulunji atimutuabana abali Jordan abali Kata bagamba chemukola chama nyinyo Abdabi ni Saudi mwebali kubanga kumukutu kwemuli atimutu kulunaku olo kuna kusawa kuminemu Atimotu ezolwe gulo Vincent Chimbugwe Kasana Atimotu yavayo na rentinga apartment wali erungu jia mu Kampala era mukubanga yakatuka kwa apartment yeyo atimotu kwe kufuna esimu gabamubuza oliruda wa nagamba ndi waka era mumbere yeyo anagamba nti esimu omuntu yamukubira alita mumanyi. Chimbugwe oinzo kuba mweda bide na ya contestinga konga independent wa Maogola South mbili kumina mukaga na mbele yo na gama ti oneyamu kubili simu na gama ti jangu tusinkane wano kushera tuni na buza omukulu neda sisobola kuda atemu chibuga atemfude yo na yonkoma wane wange kwa apartment omukulu nga Chimbugwe bwati wa yogera na gama ti ate omukulu ya kube simu nga yogera olunyankole na alimedako di Chimbugwe na kuma uwe no waliwo business jetuina okutula. Ah, Chimbugwe che yakola mwatu ngalinya kaboda gadu kamo site. Edamu mbele yotu kamo site kusinzira kuba famile bagamba Chimbugwe WhatsApp ye yako mbele yako kusaa bili ze chilo. Ate uluva nyuma nesimu ye nevako ngateri asobola mufuna. Eda kulokutano kumacha nebamu waboda yasanga omulambo gwe. Ate mwatu ngagusulidwa ku Northern Bypass. Ate mwatu nebagezako ayasanga omubiri nga gusuuliddwa ku Northern Bypass naye nga kirabika omukulu yali akyalimu akalamu na mawaboda n'ayita polisi ne bamuddusa saidi za wali mu ddwaliro bagezeeko kubanga bamuyamba wali emulago era omutuusa emulago atemwatu omukulu gye yafiira ku ssaawa 10 ez'okumakya naye polisi yo nga yennyonnyola negamba nti tugezaako okuno ekituufu omukulu chamutuka ko chiche ba mukola na yenga abadde nnyo strong supporter atenga yomu kubakubiriza na dale nchiko z'omukulu Muhoozi kaine rugaba hezo kubera ate president w'eggwanga eria Uganda beba mbadde ku mwanjo na ye tulinze tulabe ate chi ekigenda okuddirira baba gamba ensi teri safe ate olusi bone bawakana na yenga omoyo gw'omugenzi mukama gulamuze kisa PROJOURN media likinga commentinga ero subscribing kumukutu.